بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام را تلك آيات الكتاب وقرآن مبين. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Kozi baganda bange nga betugenda maaso n'omusomo gwaffe ogukwatagana n'ejjana n'ebirungi by'omujjana. Twalonzeeyo ekirungi kimu oba ku byengera by'omujjana ye mukyala w'omujjana. Twatandise okumunnyonnyolako obulungi nga Allah bwe yatugamba ti fiiha azwaaju mutahhara. Twannyonnyola mutahhara Allah kiki yali ategeeza. Olwaleero tugenda mu maaso omukyala oyo yenna tumunnyonnyole, tujja kugenda tukwata kimu ku kimu. Twalaba enviiri ze ne tugamba nti sha'ruha, enviiri ze tawiila. Omukyala oyo agenda kubanga alina enviiri mpanvu. Ne tugamba nti naima, enviiri ze ŋŋonvu oba mpeweevu nnyo. Ne tugamba nti aswad oba sawaduha, enviiri ezo obuddugavu bwazo kalayiri zifaanaganira ddala nga bw'olaba ekizikiza bwe kiba kikutte. Pozi twaleka tugambye nti omukyala oyo bamuyita hurul ain. Ne tugamba nti ekigambo hurul ain, ekigambo huru kyokka, ekigambo ekyo kiri mu bungi oba kituyita kululo, naye bw'abeera omu omukyala oyo bamuyita hawra'u, omukyala bw'ayitibwa. Ekigambo ain ekiri mu hurul ain, ekigambo ekyo naye jamu oba bungi, bw'abeera omu bamuyita haina oba aina, bw'ayitibwa bw'atyo. Omukyala au mura'atul aina'u, omukyala oyo gwe tuyita aina ateeka okubeera nti ayina ebitendo bino wammanga, ateeka okuba shadidul bayad, ateeka okubeera nga mweru nnyo, ate si bweru wokka wa hasana. Omukyala oyo ateekeddwa okubeera nga mulungi, kuba muntu asobola okubeera nga mweru naye nga si mulungi. Naye Allah subhanahu wa ta'ala yamutukolera ng'amututegekedde abakkiriza nga bwe twakirabye oba twakira mu hadisi eyasooka, nga mukyala mulungi muyitirivu. Kati obulungi bwe n'obweru byonna byansusso nnyo ku mukyala oyo. Ne tugamba nti mukyala tugenda kumunnyonnyola yenna nga bwe yakula biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Kyekimu ku kyengera kye twatandise nakyo ku byengera by'omujjana. Omukyala oyo anfuha, oluvannyuma lw'okulaba obulungi bwe n'obweru bwe, tugenda kwogera ku nnyindo ye. Oluvannyuma nga tunaakutuuka ku nnyindo twagala okulaba amaaso ge. Ibn Athiri yannyonnyola omukyala oyo bulungi nnyo, n'atulaga nti ateeka kubeera nga mukyala mweru nnyo, mukyala nga mulungi, yayitibwa al-hurul ain. Tateekeddwa kubeera nga ayitibwa hurul ain oba hawra'u, okuggyako nga mukyala mweru mulungi. Kati omukyala oyo obweru bwobwo businga obweru bwa buli kintu kyonna omuntu kyeyalirowoozezza. Oweekitiibwa sallallahu alaihi wasallama yamutunnyonnyola bulungi nnyo omukyala nga bwe tugenda nga tumunnyonnyola nga tumwogerako biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Kati omukyala batunnyonnyola bulungi. Ibn Athiri bwe yali nga annyonnyola yagamba nti amaaso ge, eriiso ly'omukyala oyo tuula obuwanvu bwalyo liriki wasi'a, eriiso lye lyo ng'eriiso ligazi mu kwambuka, ne maserengeta gaalyo ghayru mufattahatun sharqiyya wala gharbiyya. Ate bwe tugenda mu east ne mu west y'eriiso eryo, eriiso si kanufu wabula liiso lya ddembe. Era bw'oba ng'omutunuulidde nnyo, ng'omutunuddeko omukyala oyo, oyinza okulowooza aloola, so nga ate taloola, ate nga n'ekiseera ky'okuloola bwekiri. Kati omukyala oyo bw'afaanagana bw'atyo yayitibwa al-hawra'u, oba bwe tuyinza okugamba nti hurul ain, abakyala ababalagavu mu bulungi. Kati omukyala oyo bwe tulaba okulaba eriiso lyeryo, tugenda kwekituyita anfuha, ye ennyindo ye nazifu. Ennyindo y'omukyala oyo nnyonjo nnyo, min kadhurat wa sharhi wa zukam, talinaamu kantu konna mu nnyindo ye, mpewufu bulungi nnyo. Nnyindo omusongovu bulungi nnyo, terwala ssenyiga, tebeeramu bukakampa, tebeeramu minyira. Ebyo byonna byonna Allah subhanahu wa ta'ala yabiziyiza ku mukyala w'omujjana. Amma famuha,
gw'omumwa gwe bwe tutunuulira omumwa gw'omukyalo oyo kaannahu yakut walmarjan. Yakut walmarjan bimuku mineral Allah subhanahu wa ta'ala ziyatonda nungi nnyo. Kati bw'otunuulira omukyalo omumwa gw'omukyalo ogwo atunyonnyola bulungi Muqatil n'atugamba nti omumwa gw'omukyalo ogwo bw'ogulaba olabira ddala nga gulinga oguteereddwako lipstick nga bwe tukimanyi wano, naye ow'omujjana atali wa kuno ku nsi. Kati omukyalo oyo Ibn Qayyim ye n'atugamba nti bw'obanga omutunuulidde gw'oba omutunuulira omumwa gwo olabanga yabtasimu, bw'omutunuulira olabira ddala nti amwenya, walakinaha la tabtasimu, omukyala nga tamwenya wabula bulungi bwaki bwa mumwa gwa mukyalo oyo. Ategeeza Ibn Qayyim amma ibtisaamuha ye bw'abanga asazeewo okusekako oba kumwenyako, kuba waliwo enjawulo wakati w'okuseka n'okumwenya. Naye bw'abanga amwenyezza omukyalo w'omujjana agamba nti dawuha, ekitangaala ky'omukyalo oyo oba famuha, omumwa gw'omukyalo ogwo yuniiru judraani alqasru wasakafu, bw'omutunuulira ng'asazeewo okumwenya ebisenge byonna ebyolubiri biteeka kubeera nga byonna bijjudde ekitangaala. Obwo bulungi bwa mukyala wa mujjana. Bw'asalawo okumwenya bumwenya otunuulira nga judraanu alqasru, ebisenge by'olubiri byonna biba bijjudde ekitangaala ky'omumwa gw'omukyalo oyo, so nga ate jje emimwa si kwaka, wabula min shiddati jimaliha, olw'obulungi bw'omukyalo oli bwasa ddala ekisenge kya olubiri bwakira ddala bulungi nnyo ng'olowooza nti balukoleezezza bukoleeza. Wasakafuha, n'akasolya k'eddaali oba k'ennyumba oba olubiri kabeera nga nako kaaka. Bwatyo bwategeeza Ibn Qayyim. Agenda mu maaso n'atugamba nti walaw basaqat fi lbahr, naye omukyala singa akalusu k'omukyalo kasimattuka ne kagwa mu nnyanja, la swala azban, amazzi ago gaalisobodde okuwoomerera, min shiddati jimaliha, olw'obulungi bw'omukyalo oyo. Amma hadithuha, ate ye bw'ayogera kaannaha tughanni, olowooza ayimba. Bw'aba asazeewo okwogera bwogezi kaannaha tughanni, olowooza nti ye ayimba, walakinaha satughanni, ate era naye ajja kubeera ng'ayimba, naye okwogera olowooza nti ayimba bi ahsani sawtin, eddoboozi erisembayo, so ng'ayogera nga banagamba nti mpa ku mazzi ago. Oyinza okuwulira ng'obulungi bw'eddoboozi ebyo ng'ogamba nti kwegamba owulira ng'omutima gwonna taskiinu lqalb, owulira ng'omutima gukize eki wa tarwihi annafsi, owulira ng'otebenkedde jasi eddoboozi lyokka. Walakinaha satughanni kama qala nabiyu sallallahu alayhi wasallam, ate nga balina okuyimba. Yaqulu imamu tabaraniyu rahimahullah fi kitabihi lkabir, imamu tabarani atugamba ma min rajulin min ahli ljanna, tewaliwo musajja yenna ali mu jjana illa walahu muraatani, agenda kubeera Allah kyagenda okusooka okumuwa abakyala bagenda kubeera babiri. Muraatun inda ra'asiha aw inda ra'asihi, omukyala asooka agenda kutuula ku mutwe gw'omusajja, wa muraatu, omukyala omulala inda rijlaihi, agenda kutuula eno ku bigere. Tughanniyani, ng'abakyala abo bombereri bayimbira bba waabwe, naye bi ahsani sawtin, eddoboozi erisembayo okubeera nga ddungi nnyo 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 nnyo. Eryo eddoboozi ly'omukyala w'omujjana. Kati bwe tuba tunuulidde omukyala oyo, takhtalifu an muraatin adduniya, ayawukana nnyo n'omukyala w'oku nsi olw'obulungi Allah subhanahu wa ta'ala byeyamukolako. Olw'ensonga tugambye teriyo mukyala wano asobola kubeera nti alina kasimayiri akasobola okubeera nga kaasa ebisenge by'ennyumba, naye omukyala oli okusekamu obusesi ennyumba yonna eyaka, awamu n'akasolya k'ennyumba kaaka, kama qala Ibn Qayyim. Takoma ku ekyo n'atugamba nti amma ibtisaamuha, okuseka kw'omukyala okwo kumalira ebintu byonna biwali etaaze mu bulungi okubeera nti obifuna. Kati oyo mukyala w'omujjala. Amma unquha, betutunuulira ensingo ye bi ahsani al-unqi,
ayina ensingo esembayo okubeera ennungi kakadhib attari efaanaganako nga bw'olaba sepulingi mu kugira ki mu kubeera nti enuukanuuka bweti yonna yeetooloddwa ebiseera byenki mu nsingo ye byetooloddwa ebiseera min shiddati jimaliha olw'obulungi bwaki bw'omukyalo oli. Amma sadruha kyekifuba kye shafafiya ayina ekifuba muttasia kifuba kye kigazi walakinna shafafiya nga kiweweevu nnyo so si kino ekifuba ky'abantu bakanyama golaba nga ali masitulale la wabula ekifuba kye kigenda kubeera nga kigazi nga kirungi nnyo kiweweevu nnyo okuwawukanako ono asitula ebyuma. Amma sadiyuha betutunuulira sadiyuha byebbeere lye yatunyonyola n'atugamba qala taala wa akwaabu omubaka sallallahu alayhi wasallam yali atunyonyola ng'atutegeeza ng'ayagala okutulaga ebbeere ly'omukyala yatugamba mustadira ebbeere eryo lyetooloovu obwetooloovu by'omukyala lyawukanako n'obwetooloovu bw'olubuto olw'ensonga nti olubuto lwo bwe luba nga lukuze lujjamu amavuunya walakinna sadiyuha lyebbeere karumani lifaananira ddala nga bw'olaba enkomamawanga liba lyereevu bulungi nnyo. Allah kyava agamba nti kawaiban aturaban kyeyali ategeeza bamufasiruna batutegeeza nti wakawaiban aturaban batugamba nti ebbeere lye songovu bulungi nnyo nga bw'olaba karumani so nga ate okwawukanako obwetooloovu bw'olubuto kuba obwetooloovu bw'olubuto lutuuka ne luyiika ebinyama ekitali ku bbeere lya mukyalo oli. Allah kyava atugamba nti wakawaiban aturaban balina amabeere nga masongovu nnyo era obusongovu obwo kimu ku birungi by'omukyala Allah subhanahu wa ta'ala byeyawa omukyala w'omujjana ekyawukanako omukyala waawa w'okunsi. So omukyala w'okunsi oluusi ebbeere birikula litandika okukola ebibeera nga stocks bw'atuuka okubeera nga asobola akatunda olaba ne lisooka okugwayo n'alikuba n'alizaayo olwo likooye naye omukyala w'omujjana abadan lyo ligenda kubeera kawaiban aturab nga lyerezinga bw'olaba enkomamawanga. Mpozera ebitiibwa tugenda mu maaso n'okunyonnyola ekimu ku kyengera ky'omujjana ye mukyala w'omujjana. Allah yamukola ng'ayina ebitende byawukanako omukyala wo kuno ku nsi. Insha Allah subhanahu wa ta'ala tujja kugenda nga twetegereza mpolampola obulungi bw'omukyala w'omujjana oyo Allah bwe yatusuubiza tubeere nga tumukolerera nga tukyali kuno ku nsi. Wa sallallahumma ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim walhamdulillahi rabbil alamin.